Anze waso Emmanuel amjebale mugamba mutya nsubira muri bulungi nnyo obula mugamba chi. Bitambula bita je musinzirire iyo. Webala akadde ko wayo. Mujebale ko je mukwasaganya matumide ko no babu uzako. Kale angawe na bagamba tuli mukasera ka bya kulonda. Bintu bitambula mpola mpola ngabo chulira amujo gwa bya kulonda tuli mudza bya kulonda. Wano mu Uganda tugenda kwa tukola okulonda 2 mu gumwa. Erange bibine ebyenjawulo n'abantu ebyenjawulo besobodde okubanga besimbawo ekyo mukimanyi. Nze waso Emmanuel ku lifestyle waso Emmanuel Facebook page eno lange page yange aye tusisinkaneko eyo tunyumyemu emboozi z'ekikulu kakati njagala tutandikireko ku ekitongole ekimanyikiddwa nga World Research International. Ekitongole kino kivuddeyo n'ekikola okunoonyereza ku bino wammanga ebitongole nga bino bivaayo ebiseera ebisinga mu biseera by'okulonda. Nebagezaako kubanga bakola kye bayita opinion polls z'abantu. Opinion polls z'abantu bino by'ebirowoozo byebeera balowooza ebiri mu bantu. Currently nga tukyabuza emyezi ng'etaano tugende mu kulonda, abantu balina ebibuuzo eby'enjawulo, balina n'ebirowoozo eby'enjawulo bye tutamanyi. Kino kiba kivaayo ekitongole nga bino byaba bivuddeyo kutulagako kiki ddala kiri ku ground. In most especially, naddala abantu abalowooza ki ku bibiina byabwe, ani gwe bandyagadde afuuke pulezidenti, ani asuubira okuwangula, bino bikolebwa mu nsi yonna si wano wokka. Bino si bibeera ebyenkomeredde, wabula biraga, ebiseera ebisinga bikola kino ennyo mu kureflectinga okulonda okunaabaawo. Bwe mbeera mu nsi ezirina demokulasi ng'ali clear nga n'okulonda kuli mu kubba bululu, ebintu ebireflectinga ku ground ebiseera ebisinga bireflectinga nnyo mu kalulu. Kale, n'olwekyo okunoonyereza kuno kwakoleddwa ku bantu 12,000 abantu abali mu 12,000 mu 7 be bakoleddwako research survey eno okwagala okumanya ku bino wammanga. Kibiina ki ekisinga obuwagizi? President ki singa okulonda kubadde kuwa leero? President ki eyandibadde awangula akalulu ako? Ekyokubiri, ani yandibadde next president w'eggwanga lino? Bannayuganda democracy bamutegeera batya? Ebintu electoral commission bagikkirizamu batya? Bitugendo tema mbiri muko okusoma muko n'okunyola statistics awo. Kale ntero baga mechigambo kya bitabo ne magamba moto kudalira nedda. Ebyo bintu watu twogera ku books muna tusonywa mwecho. Kale kakati okusinzira ku kubino ja kusoma muko ono mja kuzikiza mbasomere mkatono. Ekibiina kya NRM okunonyeza kuno kwanonyezebwa mu mwezi gwa kusatu we kwatandika onage na lockdown. Bino byabyazuulibwa. Baba lya ku percentages. Kyazuulibwa nga ekibiina kya NRM kye kisinga obuwagizi ku ground era ng'abantu 79 ku buli 10 bawagira NRM, abantu 9 ku buli 10 bawagira People Power, abantu 6 ku buli 10 bawagira FDC, DP eyina 3 ku buli 10, UPC eyina 2 ku buli 10, Alliance eneya muntu erina 2 ku buli 10. Ate ina 0.2 ina 0.3 obutundu busatu tewezi adakamu. Abataana kibiina kye bawagira kigambibwa bali 0.4 batewezi adakatya wadde akamu. Tuba tukyetaaga abantu abala bangi nnyo tukufunira omuntu omu. Kale then bwe tuvaawo okusinziira ku World Research International ekitongole kino ekyakoze okunoonyereza kuno kyongera okulaga nti Bannayuganda bwekuba singa okulonda kubadde kwagwa kusatu okutuuka olwaleero mu piriyodi eno gye tuyiseemu okunoonyeza bwe bakukolera bino wammanga bye bandibaddewo. President Museveni yeyandiwangudde obululu buno. Can you believe me? Okusinziira ku World Research International yatulaze nti President Museveni yeyandibadde awangula okulonda kuno n'ebitundu 47 ku buli 10 naye abatawezeza 51% gye twagala okuteekawo pulezidenti. Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu yandibadde alina obululu 22 ku buli 10 22% besi gye najja ne 17 ate abatalonda bali 11% abatasudde kalulu kaabwe. Mugisha Muntu yandibadde afuna akalulu kamu ku buli 10. Mao naye kamu tumukunde 0.3 ate Akenaji mu UPC naye na 0.3. Kino kitaba kitegeeza ki? Bweba ndiba tuba tugudde eddulo kubanga pulezidenti w'eggwanga ayitawo ku 5 ku buli 10 51% kati yandibadde President Museveni ano gwe balaga nti yandibadde awangula taweza 51%. Kiba kitegeeza okulonda kuba kusazibwamu nitudde mu race. Awo kitegeeza tewali pulezidenti newankubadde Museveni aba asinzeyo okukwagiza. Ate
Bano wapre bano wa manga. Ekitongole kyangu ino tulaga buli omu waino obuwagizi. Wawe basinga okuwagirani. Bye bino bye mulabako, bye mulirako. Mr. President Museveni, obuwagizi obusinga kubeera mu Bukedi, Lango ne Fort Portal eri Mbatolo. Era nga ebitundu bye biri 65% bw'obuwagizi bw'alina, abamuwagira ku kikumi bali 5 mu bitundu bye era nga gy'asinga obuwagizi. Era nga y'asingayo. Bobi Wine, His Excellency, obuwagizi obusinga nnyo mu Bugisu, tuba twogera ku Mbale. Alina obuwagizi bungi nnyo mu Busoga, tuba twogera ku Jinja. Alina obuwagizi bungi nnyo mu Kampala. Era ng'eno alina asobola okuba ng'akuŋŋaanya obuwagizi bwa bitundu 3.39%. Besigye, y'obuwagizi bwe businga kubeera mu bitundu bye Rwenzori n'Ekigezi. Era ng'eno gy'asinga okuba n'obuwagizi obungi. Bwe twatogera ku Rwenzori, twatogeza Kasese n'emiriraano. Then Ekigezi ebimutegeera gy'afutuka wansi. Kale, then wano we wali ekibuuzo ekirala. Abantu okusinziira ku research, World Research International, era bababuuzizza ani gwe mwandyagadde abeere pulezidenti yaddako bw'abanga si Museveni. Ani gwe mwandyagadde abeere pulezidenti yaddako nga si Museveni. Kaabantu abantu ebitundu 2-3 ku buli 10 ne bagamba baagala Bobi Wine, His Excellency Kyagulanyi yababeera. Abantu ebitundu 10 ku buli 10 ne balonda Besigye. Abantu ebitundu 6 ku buli 10 ne balonda mutabani wa Kaguta Muhoozi. Abantu ebitundu 3 ku buli 10 ne balonda Mugisha Muntu. Abantu ebitundu 2 ku buli 10 2% ne balonda Rebecca Kadaga speaker. Ate era 2% still ne gama timao gwe twandyagadde abeere next president. Kitegeeza nti singa wabaawo anything akyogera si akireeta president agamba nti abaganda bange ekyokwesimbawo nkitaddeko oba anything ebijja mu bimanyi n'atajja Kyagulanyi ssentamu aba ne chances nyingi nnyo ez'okuwangula entebe eddako. Newankubadde singa okulonda kubeera kwa ssaawa zino obuwagizi bulaga nti President Museveni aba alidde akalulu kano. Newankubadde abataweza 5% ku buli 10. Kati ate bba abantu era nibagenda ku kiddala kye n'ataddeko nnyo essira ky'ekyabantu ne Electoral Commission. Abantu bangi tebakkiriza mu Electoral Commission era bagiwakanya. Okunoonyeza kwalaze nti ku buli bantu 10 abantu 4-2 ku buli 10 bakkiriza nti Electoral Commission ekola emirimu mu bulambulukufu. Ate abantu 3-5 ku buli 10 tebakkiriziganya nayo. Balabanga byekola temukola ki? Temuli. Electoral Commission eno y'emu ku bitongole ebirina obuzibu n'abantu. Balina obutakkaanya bungi nnyo n'abantu. Nze wa Emmanuel.